Ate mwatu bajeno okuvaayo ne batekawo embeera ku jeno Muhoozi Kainerugaba okubanga bamutadde ku nninga nga ino kufesinga court martial kyaddaaki abakugu bavuddeyo ate ne bannyonnyola bajeno bano ne bagamba nti essaawa zino omukulu atwala eggwanga muyinza okuba temumumanyi naye eggwanga lirimu omukono gwa Muhoozi kyovola banamajje ge yali yazimba agamanyiddwa nga ga SFC essaawa zino ateze ntoli UPDF kwetambulira ate ku mukutu PROJOURN media tuba tuyingiddewo na gamba video soka n'ojilikinga ate mwatu nobanga ojiwulira mpaka lwegwako olwo nobanga ate okomentinga endowooza yo kyaddaaki Jordan Qatar Dubai Saudi Arabia Bahrain tubagamba mwebali kubanga ate ku mukutu kwe muli mwebali kusubscribinga ensonga ezamajje zikyeyongedde okwata wansi ne waggulu ate mwatu oluvanyuma lw'okuba nti bajeno bateekawo embeera ne bagambanga omukulu Muhoozi waino okubuzibwa akana n'akatano kw'ebyo bye yayogera naddala ng'abyogerera eggwanga erya Kenya era nga kino kitegeeza nti omukulu ono yali alidde mu nsi ye olukwe naye mu mbeera eyo bajeno abatwala amajje essaawa zino abali wansi w'ebibawatiro bya Muhoozi n'omukulu gwe bateekawo essaawa zino nga ye komanda owa Land Forces amanyiddwa nga Jeno Kayanja ate mwatu bonna bonna teri anyega ku nsonga eyo olw'ensonga nti amajje aga UPDF agaali getongodde ate emabegaka Muhoozi yakola akabinja k'amajje agamanyiddwa nga aga SFC ngate mwatu ganaga SFC gegamu ku majje agakuma naddala presidenti oba omuntu yenna naddala tibuhabura era mu mbeera eyo aga SFC essaawa zino gatuka extentinga essaawa zino ate mwatu UPDF entoli zaago kwetambulira era nga okuba ne rank ennene nnyo ate mwatu olina okubanga ate oyiseeko mu SFC okubeera ow'omutawaana oba ow'amaanyi mu majje olina okubanga ate oyiseeko mu SFC vola banti essaawa zino n'amajje agaliwo tegalina se ku nsonga yonna eya Muhoozi kw'ebyo bye yali azze akola naddala okubanga alumba eggwanga erya Kenya kw'ebyo ebigambo bye yali ayogedde ku mukutu PROJOURN media tuba tukuwa updates na gamba subscribinga onyege n'akade osobole okubanga ate ofuna updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda.